I'm going to go to the network.
kawonde movie like haraka wani ngambe neneteleza kwanto kwemfana nya ndako wana ina iba nanga netwa kayira kawechi neiba njanje okosesi bulungi wandi badonga maneneteleza nga wasiwa abi siwa abi netwa ka nanda banga kuna bobe nga bwashikasha wangu na ina we take am ka filita neno youtube tebera na filita mbera ko original When will you ruin you? I don't like a bowl, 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 like Fumbira di Natella Natella Yaku Fumbira Nanga Murimotayo. Hey, you are so beautiful. Thank you, thank you. Hey, Tuliwana to Tematema to call up Tawera. Gambi, every bosom of your uncle is better your husband. Now you mugu at that room. Hey, Nabbosa. Oh, Marida, a calibaba, Catagan, did I want YouTube utaina wandeka filita. Anange no nino mwana uyo. Ya soka. Mwangi. Tunule na mulangira bakulabe. Ya kula noda uyo. Mulangira. Mula keno tata. Ya kula da mulangira. Na yenga muli mutelo. Anange tukagala nyo. Webale tukagala. Abange mulangira. Network or them was a true network. I yore my rock moves with Gendo Kubukako. Nanagan Tabuka Nayanga. I got a twig I tuck away to the Miss Somananga Bamnang and Mammy Singer. My mamma, you two put in a more deca theatre. I'm going to be a nine and a vayonga boy. What then of Quaker Kubukade? But none of Kubaba and Naye tugume. Nansi yeyo gye tutwala. Nabbosa tukwagala nnyo nange mbagala nnyo bannange. Naye nga njagala okumanya munyumirwa. Tutereezeemu wa. Mukama abatuweere nnyo omukisa tubaagala nnyo. Mukama yeebala ate kubakuuma. Beeka waaliwa. Beeka yagenze kwata nsenene. Omwezi gwa nsenene. Twing it down with Yagan's a quarter and sending it. I'm not a boy, Nabana by Mecca. Ninabana by Chili Voo. Nabana by Chili Voo. Ninabana by Chili Vavana. Hunting Bandagara Queda by Walina. Those are Sina Queda. Nabana Nina or Mubaviva Santa. Ninabana Mwenda. Abana mwenda.
mchala ba meka. Bananga mchala tiba mubali da anzalo. Iye, mchala mukama kukuba ko bukubi. Iye, kale benza ala bala bikaba wera. Ngo muoba. Ndawoza. Na yengo mchala tiba ina muka bila anzalo. Homechan, I love you so much, my beautiful sister. Oh, kale baba, clam sister. Change the address in one episode. Mukugambie. Omuandisi bwana yagala nchuse. Yakushusa. Nayo muandisi bwana yagala nchuke. Omuandisi yacha. Mimi ni damu. Nabikomye wo. Bye. Network eganye. Naye nga tubagala nnyo. Mwebale I'm going to go to the house. Jirogumirawo kubanga omuzanyi toyina kuzanya kintu kye kimu. Bw'oyagala nzanye byonna zanya mu Nabbosa. Tunaabeera ku ekyo. Edda mukwano omuzanyi aba alina okukyukamu. Aba alina okukyusamu. Jirogumirawo mpola mpola. Mukama agira akyakugumizaawo mpola mpola. Tofaayo gwe bw'ona oyongera obubira bw'ojja kulyagala. Yagala mpolanda, tukwagala nnyo nabbo waffe. Okale maama, kireya. Nabbo senga zaabe etyaliwa. Yagenze ku luzzi. Yagenze mugga. Tabanno nga yagudde mu luzzi. Aha. Okay, ziya, kale baba. Guna muwala wange omukulu, jangu abuze ku bantu. Oye muwala wange omukulu, buza ku bantu. Bagambe bebale kwagala maama. Muwala wange mumulabye bannange buza ku bantu. Buza ku bantu. Gamba alo. Bwe bali bakulaba. Gamba alo. How are you? Hi. Nkalaba bwe kanfaanana. Eko. Okota omugoba ddi. Saraji okwota. Njagala mamula mumungobera. Mumungobera agende. Naye nga bannange mbaagala nyumwe bale twagala. Ebikyayitaayitamu mutusoniwe bambi mutusoniwe. Abaagala nkyuke njagala nnyo kyuka. Ndayo muwandiisi tanaagala nkyuke. Nkisobola kaka muzanyi bambi nkyuke nga tanaagala nkyuke. Badde nsaba tugumiikirize. Muzanyi banaagala nkyuke nkyuka. Mbaagala nnyo. Mukama yebale bankuumira. Bali batya ab'ewaka. Bandi. Nabbosa nga zaabe kyaliwa kyemukola kyattabbu. Bambi mwebale kusiima. N'abakuba bambi temukuba nnyo. Temukuba nnyo. Kubanga ebintu bino si byangu. Ebyaddala si byangu. Ne bakikuleetera ne bagamba kikole ki? Kituule kikole naawe. Ebyaddala kiyinza okutwana. Samadde njagala temukugenda nnyo obubi bwange. Eba biyiseemu. Temututemera nnyo musaago like mutusonyiwenga. Naye nga tubaagala nnyo mukama yebale bakuuma. Ebitannaba kutereera bulungi mumanyi bijja kutereera. Abaana bali batya eyo, famiri ziri zibatya. Naye bakuba kale YouTube yo talina ka filita ekuleka mu bubi bwakwama tukwagalirayo nze onyumira nga oyimba engoye. Kuma weebale kusiima. Weebale kusiima swiri. Bannange naye nga sigamba mbuno nange nkoye okuyimba engoye. Naye omuzanyi tani. Muwandiisi tanaayagala nkyuke. Yayagala ngira nkyayimba engoye. Naye bw'anaayagala nkyuke nja kuvaayo. Naye nga muli mutya bannange leero nnabasabulidde oba nnyimuke mundabe. Nyimuke! Nnabasabulidde akambalo. Kuliko bameka. Bawera!
Bananga nyimuke. Nala sabuli daka ambalo. Kabugaye bwe wababuli wantu bwe buno bwe nesaze. Hey, kanyimuke. Bana ndabira waiye. Nyimuke mondabe. Nala sabuli daka ambalo kanyimuke. Hey. Nyimuse. Mbaji sulise. Nekati bana ndaba batya. Are you sure?